Ku mukolo gw'okusabira eggwanga ogutegekeddwa ab'ensikiriza ez'enjawulo e Kasangati, Pulezidenti Museveni yabadde asuubirwa okuba omugenyi omukulu, naye akiikiddwa Minisita wa guno na guli ng'asoose kulambula kkolero lya Mutebi Metoworks e Kasangati gye bamutottoledde bye bayitamu n'oluvannyuma ne bamuwa ekirabo ekiwundiddwa mu kifaananyi kya Pulezidenti Museveni. Oluvannyuma agenze ku ssaza gyeyaniriziddwa abantu okwadde ne minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Sseninde n'alambuzibwa emidaala egy'enjawulo kwe boolesereza ebintu eby'enjawulo. Kino luwedde ab'ensikiriza ez'enjawulo ne bakulemberamu okusabira eggwanga n'omukulembeze waalyo. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda ku Allahumma malikal mulk. Tusaba okwate bw'ebyo ebitutabangulira ebitundu ebikyusizza ebitundu ng'ekyayitibwala Kasangati. Katonda akabanga kano kasigaddeyo okumalako omwaka ogwo kusaba nga nkwebaza olw'ebirungi by'otuwadde mu mwaka guno, kkiriza essala zaffe zituke gy'oli. Tukusaba nga tusaba ndawula osasira okulamiryango Bwetuyita Isa Nabbi Masiya mu Busiraamu. Minisita Sseninde mu kwogera kwe yeebazizza bannakasangati olw'obuwagizi bwe babawadde ebbanga lyonna n'abakuutira okuba abakozi n'obuteetundako ttaka lyabwe. Ekigambo ky'okwetundako ettaka kye kigenda okutussa obwavu wano mu Buganda. Omuntu ayina akataka ne bw'abanga oyina uyiikeemu oba hafuyiika osobola okuba omugagga omuvundu. Mubeere bawulize, mubeere bakkakkamu, mubeere bakozi, mubeere beesigwa. Patience pains but it pays. Anest Chaze yakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.